ilaha illallah, Allahu akbar, Muhammad Rasulullah, ya Habiballah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. twebaza Allah omulungi akyatwazisa obulamu, tumusaba Allah ngera tumwegayirira obulamu buno bwakyatuwadde atusaasire tukoleremu ebyo byayagala. Zizaako okusalira nabbi waffe Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Omulungi atulaba yonna gy'oli, nziramu okwaniriza ku lutuula lwaffe lutwatuuma duruus wa ibar, emisomo n'ebyo bye tufuna ne bye tuyiga mu misomo egyo. Abaali wamu naffe omulundi oguwedde twatambulira ku aya eri mu suratu Tawba, aya ey'ekikumi-mu-abiri-mu-bbiri. Yasuba omusomo ogwo wandizeeyo n'ogutunuulira oddemu ogulabe tusobole okuba nga tutambula naawe ku lunaku lwaleero. Lunaku lwaleero era tugenda kutambula ne basheekhe be bamu be twatambula nabo ku mulundi gwaffe ogwakulembera, nga tulina Sheekhe Ashrafu Matovu Bazannyanengo, tulina Sheekhe Ali Abubakar Wambete, tulina Sheikh Hud An-Nawawi Al-Madani, tulina ne Sheikh Ali Ahmada Ziksoka. Beba sheekh abo abalungi betugenda okutambula nabo olunaku lwaleero. Olunaku lwaleero njagala mukkirize era mukimanyi aya eri gye twatambula nayo, Allah subhanahu wa ta'ala ng'atugamba wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddin. Leero tugenda kutambulira ku kigambo ekyo liyatafaqahu fi ddin. Tugenda kutegeera okukenkuka n'okumanya okusukka ku bantu ba bulijjo okutegeera amateeka g'eddiini ya Mungu eno. Tutandike ne hadithi ya Nabi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Nabbi atugamba fakhiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islami idha faqihu. Nti abasinga obulungi, Nabbi yali agamba basahaba nti abasinga obulungi yoye yali omulungi mu jahiliya batannasiramuka, era yagenda obasinga obulungi mu busiraamu idha faqihu, singa obusiraamu buno abutegedde mu ntegeera entuufu. Basheekhe mukkirize olunaku lwaleero ng'era mukkiriza oluberyebirye tugenda kutambula nammwe ku kigambo liyatafaqahu, okukenkuka n'okutegeera eddiini yaffe n'obusiraamu. Tugenda kutandika leero ne Sheikh Ali Abubakar Wambete. Sebo Sheikh, tukusaba otunnyonnyole fiqhu, okutegeera kuno, okumanya kuno. Omuntu atulaba ekigambo ekyo ayinza kitegeera atya okusinziira mu kugaziwako n'ebyo byewasomesebwa? Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kankulembeze ebigambo byange n'okutendereza Allah jalla jalaaluhu, tusaliye n'okwekitiibwa Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tukwebaza ssebo atukyazizza olwaleero entakira obutatukoowa okutuukira ku nsonga twakoma aya y'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, ng'era kwe tukyali ne tukoma ng'abawalimu batunnyonnyodde basahaba ba Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, oluvannyuma lw'okubeera nti Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam abannyonnyodde nti tekigwanira eri basahaba bonna kubeera nti baggweera mu nsonga emu. Allah subhanahu wa ta'ala n'abaga nti falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddin.
abamu ne basigala ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'ekigendererwa ekyali kibasigaza olaba nti bongera okubeera nti bakenkuka mu busiraamu. Abawalimu abamu bwe baba bannyonnyola ekigambo fiqhu oba fiqihi batutegeeza nti alfiqhi huwa alfaham, kuba kutegeera, entegeera eyaffe ey'eddiini ey'obusiraamu. Ate ye Imaamu Abu Hanifa bwe yali annyonnyola yagamba nti kyebayita fiqhu ma'rifatu nafs wa ma laha wa ma alayha, kwe kutegeera omwoyo n'omuntu okwetegeera ebimukwatako n'ebyo mwe yava oba okutuuka okubeera nti ayitibwa omuntu. Alfiqhu basahaba baasoma obusiraamu ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era ne bakenkuka mu ddiini ey'obusiraamu nga Allah bwe yabagamba nti liyatafaqahu fi ddiini, ay eddiini gye baali bategeeza okukenkukamu si madiini malala abantu ge beesinza oba si bantu nga bwe bategeera nti entegeera zaffe zaawula amadiini. Ekyokulabirako fil masail, baganda baffe tuyinza okufuna ensonga oli n'agitegeera mu ntegeera endala. Ekyo tekituleetera mbeera yagga nti kati oyo avudde ku busiraamu oba fiqhu we afulumye ku buki, ku busiraamu, nawankubadde nti aba ayawukanye ku ntegeera yaffe oba endaba yaffe. Baagenda mu maaso ne bannyonnyola fiqhi ne bagaziwa eddiini ngazi ne bajjamu ekiyitibwa fiqhu ahwalu shakhsiya, fiqhu akwatagana ne ku buntu bw'omuntu, ku mbeera z'obuntu eza bulijjo, ne bajjamu fiqhu almuamalat, embeera ey'omuamala oguli wakati waffe, era abalala ne bagaziwa mu fiqhu zaka mu mbeera. Tujje mu kigambo kya Sheikh fiqhu ahwalu shakhsiya, aywa mu mbeera z'abantu, personal life, mwe tusanga okuwasa, mwe tusanga okulabirira abaana, mwe tusanga talaka, ebintu ng'ebyo. Ebintu ebyo byonna bitambulira mu fiqhu. Ne bakomaawo fiqhu ahwalu shakhsiya ne bagenda ne bagaziwa mu fiqhu. Fiqhu we twogera ku fiqhu tetwogera ku fiqhu nga topic oba subject eyimiriddeemu. Basahaba baagaziwa okusukkakaawo ne bajjamu fiqhu al usra, ne bayingira mu families. Ojja kusanga nga wo wagazi nga waliwo abaagaziwawo mu basahaba, n'osanga fiqhu al ibadaati, abalala ne bagaziwa mu ibaada bwetyawe tutendereza Allah subhanahu wa ta'ala. Awo mujja okusanga abaagaziwa mu fiqhu oyo osange baganda baffe abasuufi nga bo baagaziwa mu kutendereza Allah n'okumusinza, n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo. Tazkiyatu nafs, fiqhu mugazi, kitegeeza fiqhu tuleke kumufunza ku mbeera yakulowooza nti basahaba okugaziwa baagaziwa mu nsonga emu. Kyebayita eddiini liyatafaqahu fi ddiin, baalina okugaziwa mu bintu bingi. Nga maliriza mu bufunze, nabbi sallallahu alaihi wasallam ebbanga lyeyawangaala nabo mikwano gye ridwanullahi taala alaihim ajmain, yabeetegerezanga empangaala zaabwe, empangaala yaabwe, enneeyisa yaabwe, n'atuuka okuboogerako ebigambo n'agamba nti araf ummati, omuntu asinga okubeera omwetoowaze mu umma yange, omukwata mpola, yani kiva mu kigambo ki Sheikh Ashraf rafa, yaga nti Abu Bakr Siddiq yasinga obukwata mpola. Kitegeeza oyo fiqhu mwe yali ayingidde ahwali shakhsiya, naye mu mbeera ki yakubeera nti yali akwata mpola. N'agamba nti wa ashadduhum fi ddiini Umar buni al-Khattabi radiyallahu ta'ala anhu, ne yali abasinga okubeera nti yeekwata kuki ku ddiini. Tetujja kukozesa kigambo kiri bantu kye basuubira. Ekigambo ekyo basheekhe okukijjeyo bulungi, yesebo ndowooza lyerinnya lya Umaru liri al-Faruq. Aywa, Umar yali ashaddu ala ddiin ku mazima, aywa, si bukambwe.
si bukambwe bal yali ashaddu ala ddiini mu ddiini. Nabbi saa sallama n'ayongerayo ng'agezaako okutugaziyiza embeera. Katono nnyo ku kigambo ekyo, ekigambo kya Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala okuvaayo bulungi, nsuubira nti tukizzeeyo wansi w'ekigambo ekigamba nti yali ghayur ku ddiini, yalina obujja ku ddiini. Buli kyajjanga kiyingira mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala, nga Umar waali tekiba muzannyo. Jazakallahu khair. Nabbi saa sallam n'ayongera n'agamba nti ate abasinga ensonyi mu bo alhaya yagamba nti Uthman ibn Affan. Abo bonna baalinga basajja rijaalu mu ddiini yaffe eno ey'obusiraamu, era Nabbi saa sallama yawangaalanga nabo n'agenda ng'abeetegereza okutuuka yagamba nti wa a'lamuhum wa aqra'uhum Ubay ibn Ka'b, abasinga okusoma Qur'an, yani ne Qur'an eno ey'ekitiibwa nayo eyingirawo mu fiqhu, okugisoma mu kutegeera. Oba omuntu ayinza okusoma Qur'an n'atagitegeera, naye abamu ku abo mu basahaba abaasinga okusoma Qur'an ne bagitegeera amakulu gaayo ne tajiwiidi waayo n'amateeka gaayo, n'abagamba nti Ubay ibn Ka'b. N'amaliriza ebigambo nti wa alamuhum bil halali wal haram Mu'adh ibn Jabal, abasinga okutegeera abo bonna bagaziye mu ilm, bagaziye mu fiqhu, aga nti abasinga okutegeera halali ne haram Mu'adh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu, okutuusa hadithi gyeggwerayo. Kyengendereddemu mu bigambo ebyo mu bufunze nti olaba bo bennyini basahaba ridwanullahi ta'ala alayhim baalafuubana ekigambo kya Allah ne bakitegeera, liyatafaqahu fi ddiin, ne beefubako ne beerwanako basobole okubeera nti bongera okutegeera obusiraamu buno, ne bateetuulako kugamba nti nabbi atumalira, Abubakari atumalira. Kino kitegeeza nti si nti Ubay ibn Ka'b yabasinga okutegeera Qur'an. Naamu abasinga nabbi gwabawadde, naye ate n'abalala baali bakola ki? Kitegeeza Sheikh Ali nga ngenda kuvaako, kitegeeza ekigambo fiqhu kigazi okusinga abantu tuyinza okirowoolereza, kuba tukimanyidde no mu ibada, ne Sheikh Ali ayina ebirala byatuwadde mu Qur'ani mu kutegeera halali ne haram. Sheikh Ali, Sheikh Zikusoko ina idaafa yezo Sheikh naddala ku Ka'b ibn Malik. Naye mbadde nsaba banze nandisoose okukola jirumu katono nnyo ku nsonga ya Sheikh Abubakar. Salla ala rasulillah. Sheikh Ali leta idaafa yo. Idaafa yange naddala ku fiqhi, Nabbi sallallahu olaba nga ayogedde Ka'b, naye Ibn Mas'ud mu Qur'ani yennyini omwo, Ibn Mas'ud yalina bwe yali nabo n'aga nti wallahi walakad alima ashabu Muhammad. Kigambo kya Ibn Mas'ud yalaga nti wallahi walakad alima ashabu Muhammad anni a'lamuhum bikitabillah, naga nti walastu bikhairihim. Kale Ibn Mas'ud nabbi mu kwogera kwe yayogera Ka'b, naga nti akra'ukum Ubay ibn Ka'b, naye Ibn Mas'ud ayogera ebigambo. Njagala tufe ku bannaffe abatulaba mmwe Ibn Mas'ud yayogera n'alayira, naga nti wallahi mu abatudde wano nange mbalayirira ati walakad alima ashabu Muhammad, basahaba bannabbi bonna bakimanyi bulungi, alim anni nze Ibn Mas'ud a'lamuhum bikitabillah, ninga okutegeera ekitabo kya Allah. N'ayongerako naga nti walastu bikhairihim, naye ate sinze mbasinga okukola ekitabo bamanya nti nkimanyi, naye sinze mbasinga obulungi. Naye era tukiddeyo Sheikh Samaha Ibn Abbas mu kuvunula Qur'an tafsir, mba mwagala okutegeera Qur'an kyetegeeza mutunuulirani Ibn Abbas. Njagala ebigambo bino byonna nga webizze tuddemu tubyetegereze mu aya mwennyini gye twayogera omulundi oguwedde, era ndopiki olwaleero ntegerekesa, twayogera ntugamba nti aya eyo etulaga takhasusu z'abantu,
nti Nabi sallallahu alaihi wasallam yayinanga abaali abalungi fil jihad bwe yatumanga ne bagenda wa fil jihad n'abaasigala okusoma ki ilmu sharif naye mbasigala mu ilmu sharif era balingamu asnaafu balingamu emiteeko egyaki era sheekhe bwajogedde ne mu miteeko egy'enjawulo mulimu abaali mu qur'ani nti bano mu qur'ani mwe bali ibnu abbasi ibnu masudi ubayu ibnu kaabu naye bonna ngaera basiŋŋana ntegeregeza min haithu almakharij fa ubayu ibnu kaabu biittifaqi sahaba huruf bwe zijja mu nfulumya ya huruf enyukta zirina kufuluma zitya teri mu basahaba yali asinga ubayu ibnu kaabu radiyallahu tabaraka wataala anhu ntegeregeza mu kutegeera qur'an si mu kugisoma wabula mu kugitegeera nga qur'ani osoma etteeka n'agifuna tuufuwayo n'agitegeera fa sayidina abdullah ibn abbas radiyallahu taala anhu ntegeregeza amanyi batugamba nti ate bwe kyajjanga mu ddoboozi eyali abasinga okuba n'eddoboozi eddungi ate nga lyatuka bulungi fa sayidina abdullah ibn masud radiyallahu taala anhu era ensonga lwaki nabbi amugamba nti owange mpulizaawo n'asomeramu nabi muhammad sallallahu alayhi wasallam ate era naye yasooka kutya namugamba nti wa alaika unzil gusomera nga yakakukwe muhammad ate nze nkusomera ntegereke shaka hudu alina kansumuludde wano lwakuba anti lwakuba salla ala rasulillah abaddemu nedduwa kagambo naye mbadde nsaba onzikirize nfundikire ebyange mbadde njagala ekigambo kya sheekh abubakari kyayogedde okulaga fiqihi nti agaziwa n'ayingira buli wamu olwaleero sheekh ali sheekh hudu sheekh abubakari ne sheekh samaha mujja kukiriziganya nange nti fiqihi olwaleero nzikiriza nti ze zimu ku bintu abantu bye bafunza byali azaamanyizibwa awo shekhe soko oyimirira kukawo ekisookera ddala tutwale akaseera tusooka tutumiitirize saawa eno omuyizi atulaba wa ilimu ali mu thanawi ali mu idaadi ali mu kirasi zino eza wansi ajja kugamba baseekanga fiqhi bebogerako bwe tubitegeera ekisookera ddala lwaki bafunza fani eno ne bagifuula bwe batyo lwaki bafunza ekigambo fiqhi ne bakifuula bwe batyo ku ntandikwa y'ensonga basahaba ba nabbi sallallahu alaihi wasallam ne basalafu abatusookawo abakulu bennyininyini bakibaaru salafu engeri gye bategeeramu ekigambo fiqhi y'engeri gye tuli kinnyonnyolamu ffenna nti kwe kutegeera eddiini yonna yonna nga bwekola ki bweri nga tetwawuddeemu kasita omuntu aba ng'ategeera amateeka g'eddiini saakute hadithi ennyingi nedda kubanga abu hurayra radiyallahu taala anhu ali mu basahaba bannabbi abakwata hadithi ennyingi wabula ate ekyewuunyisa mu bafukaha taliimu era ekyo abamanyi abamu bakola ki bweyogera hadithi y'okutukuza ekyombo emirundi 7 ng'embwa ekoze ki ekikombyemu basahaba basinga obungi bakola ki abamanyi abasinga obungi baagaana ki baagaana ebigambo bye ng'amadhahabu ga Imam Malik bwe gali agamanyikiddwa obulungi ne bagamba lwaki ate ebiseera ebimu yanaazanga mirundi 3 ye kennyini tetwagala yingireyo kuba tuyinza okubuza omuntu akola ki atulaba almuhimu fiqhu banamuleeta tetujja yingirayo inshallah fiqhu nekitegeeza nti fiqhu ku bamanyi abatusookawo bo baali bamanyi nti kwe kutegeera eddiini yonna si kwe kukwata Qur'ani si kwe kukola ki si kwe kutegeera hadithi si kwe kukwata hadithi wabula okutegeera Qur'ani n'okutegeera hadithi n'okubanga omuntu asobola okuggyamu amateeka kye bayitanga fiqhi era kikyo Sheikh Abubakari alese taarifu ya Imamu Abu Hanifa kuba mubaimamu abana imamu yakola ki eyasookerawo ddala yagambanga nti ma'rifatu nafsi ma laha wa ma alaiha ye muntu okutegeera ebintu byakolanga mu busiraamu tebirina mutawaana ye n'okutegeera wajibu kuye n'okutegeera ebintu ebiri sunna kuye n'okutegeera ebintu ebiri mubahu kuye n'okutegeera ebintu nga biri makruhu then wa ma alaiha n'omuntu okutegeera ebiri haramu kuye si mu mirimu gyokka wabula ne mu mutima mu aqida kubanga ng'amanyi nti bino wammanga tebikirizibwa muntu kubanga abikiriza ku Allah bino tebikirizibwa kubanga omuntu abikiriza ku bannabbi ba Allah nti bali bwe batyo ate bino byatteeka omuntu kubanga abikiriza ku bannabbi ba Allah era kivala mu aqida tulinayo wajibu ne tubeeyo naki ne mustahilu kimanyiddwa ekyo lidhalika nekitegeeza nti basahaba bannabbi
ne bakibaaru salaf abatusookawo baali kyebategeera mu fiqhi kwe kutegeera eddiini yonna omuntu nabanga amateeka agategeera. Then tutuuka imamu Abu Hanifa afa omwaka gwa 15. Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala azali abantu abaliwo mu kaseera ku bonna ne bagamba maata al imam wulida al imam, imamu afudde Allah nakolaki ne bazaalayo imamu omulala nga Shafi yakyali mwana muto gwaki akula atandika okusomesa abantu naleeta taarifu eyiye naleeta yani engeri yejjalamu mu kigambo fiqhi. Wabula lwaki akireeta bwatyo, lwaki akireeta bwatyo tugenda tuukawo ye yakinyonnyola nagamba nti huwa al-ilmu bil ahkam ash-shar'iyya al-amaliyya al-mustanbata wal muktasaba min al-adilla at-tafsiliyya. Ye yagamba bwatyo nga kyategeeza mu kyo kyeki yali ategeeza nti kwe kubanga omuntu huwa yani ye irimu oba kwe kumanya kw'obusiraamu kwe tutegeereramu amateeka g'obusiraamu agatufuga amateeka ga sharia yaffe yana amateeka gafuga abantu mu ddiini naye nga amateeka ago gali ku sayidi yaki al-amaliya yani ya mirimu yo ya mirimu swala zaka kusiiba nkolagana y'abantu bo nga bo kubanga omuntu ategeera ebibonereza ebiweebwa omuntu singa aba akoze ekintu ekiri haramu hakadha. وأن هذه هي التعليمات النبوية مع جبرائيل عليه الصلاة والسلام في حديث أمرنا هذا. صلى على رسول الله. أجابة المكتسب من الأدلة التفصيلية ونلزم تجيرة بالسلف تبالي بتجيرة المكتسب من الأدلة التفصيلية قامت لك جنوكو تجدي جاجبوا متي مبجوليزي وبوب السلام ومن يكدوا يعني قرآني حديثي ومن يبغز وواو ومن يدوا نه بيقولوا قرآني ناش حديث شيخ هود كريزا nkuumire wamu n'abatulaba okusinziira gye tuvudde twogedde ku basahaba Ka'b Ubay ibn Ka'b, twogera ku Ibn Mas'ud, ne twogera ku Ibn Abbas, nekyova okwogera ku Imamu Abu Hanifa ne Imamu Shafi'i. Tulabye ku Qur'ani nga mulimu basahaba bameka ku kintu kimu naye nga buli omu akitegeera buki bulala. Aha, mu kintu kitya basiŋŋana. Ne tulaba taarifu ya Imamu Abu Hanifa nga nnyonnyola ekintu kitya kimu. Ne tulaba ne taarifu ya Imamu Shafi'i nga nnyonnyola ekintu kitya ne taarifu nga zaki njagala gatta ku taarifu ya Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah alayhi rahmatullah. Iyo yatuuka ku kigambo fiqhi yagaa nti فهم الأمر الدقيق الفهم الدقيق فهم الأمر يعني الفهم الدقيق للأمر وكتجيرا ensonga n'ogikenkuka المستنبطة من أدلتها التفصيلية. byonna taarifu ezo ndaba nga naye ku kintu kitya ya Imamu Abu Hanifa eri shamil ebuna era y'abasalafu salih hatta baadhi al-fuqaha ya Imamu Shafi'i lwaki ejjawira gye bagoberera abayizi abasi yanje bagoberera nga basomesa abayizi tusoma ebiseera ebisinga lwaki babasomesa kubanga Imamu Shafi'i yafuuka fanni ku mulembe gwe yani katuka kaseera ng'efuuse field design yekennyini fiqhu Allah msasiri ya rabbi ng'asobola okutuuka sayidi era waddayo عند اللغويين أصحاب اللغة أفعال السجايا وجب يتلقى أنت فقها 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 نفقها بيوم بيساتو بيتامبلا بيتا يعني فقها سبق غيره في المعرفة في الفهم إنما يقول أمير مكتجير أي نعم أتي فقها كوكمانتي فهم وأما فقها صار الفقه وله سجية yekennyini yeye nnyini afuuka ki hadithi gye wasomye ng'otandika nabi sallallahu alaihi wasallam okugamba bali eri mu jahiliya okubaga nti khairukum fil jahiliya khairukum fil islami idha faquhu ntegeregeza yani swara faqihu idha faquhu
nga fiqhi afuuse ye ng'omuntu akoze eki yani okutegeera kitundu ku ye ng'ategeera eddiini. Sallu ala rasulillah. Njagala omukisa guwa Sheikh Ashraf ono tukyali ku fiqhi liyatafaqahu. Njagala otandika ebigambo byo ne hadithi ya Nabi Muhammad sallallahu ala rasulillah. Hadithi ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam egamba man yuridillahu bihi khayra yufaqihuhu fi ddin. Nti yenna Allah gw'aba ayagaliza ekirungi Allah mukenkuka, Allah mufuula mukenkufu muki mu ddiini. Njagala otunga ebigambo byo ng'otandise ne hadithi ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa kullu man sara ala madrajatihi ila yawmi ddin, amma ba'd. Kamange Sheikh Samaha, njagala kwebaza omukisa gw'ompadde naye ebigambo byange nsaba tuddeyo ku kigambo fiqhi nga Sheikh bw'akireese. Ekigambo fiqhi kyennyini hatta fi lugha kireeta amakulu gaakyo eno wansi gye tugenda, kubanga ffenna Sheikh Abubakar yatugamba ekigambo kye tukkaanya nti fiqhi kitegeeza fahamu. Ntegeregeza agamba fama li haulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha qawla yafqahuna haditha. Naam, muguluza ku yani nabbi ki fama li haulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, yani bantu ki bano abatasobola kutegeera mboozi ya Nabi Muhammad, abatasobola kutegeera mboozi ya Mutume. Ntegeregeza yani alfiqhu kino kijjayo mu aya nekitegeeza kola ki kutegeera. Ntegeregeza qalu ya Shuaibu la nafqah ma nafqahu kathiran mimma taqulu. Qalu ya Shuaibu, Allah yotubulira abantu ba Shuaibu bamugamba tuwange Shuaibu ma nafqahu kathiran, yogera ffe tubifuna, yani byoyogera obyogera netubiwuliriza netumala obiwuliriza naye tutabikola ki. Ntegeregeza omuntu asobola okuwulira ekintu wallahi natakitegeera, era kibeerawo nembulamu bafu bwa bulijjo ng'okyogedde mukiwulidde nti kiwulikise mukitegedde. Era mubeerawo oli nayogera ebigambo byenze sibitegedde kubitegedde neze mbitegedde gena masisa idhan lisani yafqahu qawli, nti Mungu nawadde nti nina kyenina ku lulimi naye kkiriza babitegeere, nze njogere Allah bikole ki bibategeeze. Ntegeregeza eyandibadde himma ya buli musiraamu yenna mu kutegeera kwe, kale ebirala bigaane naye eddiini agikole ki. Obusiraamu si bwakumala gawulira Sheikh Ali nti nawulidde sikwata hadithi nti nina hadithi bitaano mu mutwe, nedda. Basahaba ridwanullahi alaihim, Sayyidina Umar ibn al-Khattab yatugamba nti teyasukkanga Qur'an aya okujja nga amaze tegeera eyakulembedde, nti Allah yagamba kiti alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin etegeeza ki? Ma maana alhamdu? Nafaayo kulaba nga aya agikola ki agitegeera. Ntegeregeza lwaki Allah agamba nti alhamdulillah natagamba nti alhamdu fillah, oba najja nga aya agigenderera mpaka lwajjayo amakulu gokukola ki gokutegeera nga aya. Ntegeregeza kigambo kutegeera yemihina yaffe kimanyiza kivunula ntya kati Nabbi sallallahu alaihi wasallam mu hadithi gy'oleese yatulaga natugamba nti man yuridillahu bihi khayran والحديث أظنه متفق على صحته تريكون روزا فوفو يقام صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا الله ويقال chirungi Allah gwasiimye mubaddu namuwe kirungi. Ntegeregeza mu birungi byonna wakati mukuba nti bingi Allah muwe kirungi ekisinga, namuwe kirungi ki yufaqihu fi ddin, Allah namuwe okutegeera الدين. تقرأ سيعلمه الدين. أصول قبل أن عالم نيجا فقيه. صحيح.
وهذا كثير تجرب الوالد ومن يوفي بانجي انه نتغامبا ليس كل عالم فقيه وكل فقيه عالم sibuli muwalimu sibuli asoma timukenkufu naye ate buli mukenkufu muki mumanyi mutereevu idhan olwaleero sheekh samaha kitulina nti buli gwe tulaba ayogera oba gwe tulaba ayogera ebigambo ebirimu allah yagamba n'omubaka we fe olwaleero tetumanyi tetwawula wakati wa ilmu na fiqhi ntegerekese fiqhi ali waggulu wa ilmu fiqhi ali waggulu wa ilmu ntegerekese yani bafuqaha bali waggulu wa baulama ngera wa ahlu dhikri bali waggulu wa bafuqaha ntegerekese yani bijjira mu madaala ba ahlu dhikri fasalu ahla dhikri in kuntum ogenda ku صلى على رسول اللهم صل ولا جانتوالا ليه الله ينزل شوية فاسألوا أهل العلم مين يصبر الشوكرة نعم فاسألوا أهل الذكر وأهل الذكر وجفوا ديزا الشيخ نعم ترابوا لمكفنا بزيبو بأهل الذكر بين يدي إنكزا يا الله فاتقوا الله ويعلمكم الله ممتقير الله الله بمنيسي sibe bazikiri صلى على رسول شيخي نبغى kujjamo شيخ malirize bigambo bisa idhan ekigambo fiqhi tuddeyo ku makulu gaakyo nti gategeeza kutegeera buli nsonga yonna ejja oba nga omusiraamu ogikola ki ogitegeera kyekigambo kyenagamba Sheikh Samaha nti mu ilmu yasinga okulyazaamanyizibwa ya ilmu ya fiqhi okuba nti abantu baje kaswalira ku ntegeere yaffe eno nekomaawo saate nga oba oli awo egaziwa okusinga kaawo netuuka n'okuyingira mu Sheikh Abakari yayogedde mu mbeera z'abantu aba bulijjo neyingira mu bintu ebyaki ebyenjawulo wal ilmu inda Allah okusinziira ku bigambo byonna ebikulembedde waggulu tutegedde nti fiqhi yadde nga kigambo kigazi era nkakasa olutuula lwaffe luno tetusobola kumalayo butuufu bwa kigambo ekyo naye Sheikh Ali nzija gy'oli sebo tulabye mu bigambo bya Sheikh abakulembedde nze okusinziira ku nze kyenzigyemu n'abatulaba kyenkakasa kye bafuna mu bigambo ebyo ebigambo bya Nabbi sallallahu alaihi wasallam ne Qur'ani yamusibwako bigambo bigazi bigambo bingi ebigambo ebyo tusobola okujjamu ebigambo ebisukka ku kimu ng'era bwe kyeyoleka ku basahaba ba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne basalafu salih nti kigambo kyejja buli omu nakyogera lulwe naye nga tamenyeewo obutuufu bwa kigambo kya munne ate ne basigala nga bawaŋŋani beewa ebitiibwa. Sheikh Ali mbadde nsaba obeeko ebyokulabirako byotuwa mu mbeera eyo nti kutegeera musobola okusukka kutegeera gwe gwotegedde munno omulala n'ategeera bulala. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. شيخ سماحة ntusa okusima kwange gye muli mwenna olwa okunnyonnyola okutegeera. Tutambula mu nsi muno mu mbeera nga twalyetaaza okutegeera ffenna naye tetusobola kutegeera kyekimu ensonga esooka. Ensonga eyokubiri ate ndoza nga yeyalibadde esooka mu aya ne hadithi zonna ze mubadde musoma mpuliriza nnyo nga abantu boogera naye man yuridi llahu bihi yufaqihuhu akati nze obwongo bwange bugenda ku yufaqihuhu. Man yufaqih ani ategeeza ani agaba okutegeera kuno Allah bw'oba tonnakimanya oyinza okusoma n'otategeera naye nga n'okusoma okoze ki kubanga ye yakwagaliza
bwakwagaliza akuterawo amaki makubo agakutegeeza akuterawo amakubo agakutegeeza kati bwabeera nga Allah yategeeza abaategeera nti Allah yategeeza basabayo okutegeera basaba ye Allah bakole ki bategeere abawalimu mwenna mu nsi yonna bw'obanga mu sujuudu yo temuliimu rabbi zidni ilma warzuqni fahma bw'obanga tolina dduwa ya Musa mu sujuudu yo Allah kusaba nga Allah jalla okumanya onyongere n'okutegeera bw'oba togirina eyo nga Allah jalla jalaaluhu yatukakasa kuba kati ono fiqhi nti mu swala wali abdi wali abdi ma saal bw'osaala n'osaba kyosabye Allah agenda kola ki omuwalimu yenna nga mu sujuudu yo temuliimu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli oba ogenda kumenyeka ebyo bigambo abantu bimanyi nti bigambo bya nabbi Musa abisaba Mungu we nabbi Musa edduwa ate nga ne aya sheikhe ga waqul rabbi ne nabbi mu bingi ebyaliwo nabbi byali asobola okusaba Allah mwongere yasaba rabbi amwongere waqul Mungu amugamba gamba kyenavudde nkuga nti bw'otamanya kino sheikhe kyayogera obukulu bwakyo min qibali lilahi min qibali lhaqi subhana Allah yakimulaga nti kirungi tokirekaayo Musa alina byasaba naye Allah nga nti waqul manha rabbaniya kirabo Allah akigaba abantu Mungu abawadde ebirungi bingi bw'abawa mu bimu ku birungi Allah byatuwadde abantu bafuuka ekizibu Allah yawa nabbi Isa alayhi salam ebintu bingi kuzuukiza abafu kuwonya abalwadde kukola kino abantu ne bavayo ne baga nti oyo ye Katonda yennyini kuba yamugabirako ye Allah jalla jalaaluhu bwe yajenaga nti in huwa illa abdun an'amna alayhi oyo gwe bagamba ebyo abdun nakakasa sifata al-ubudiyya jalla jalaaluhu namala naga nti an'amna alayhi bana abatudde wano babako ebyengira byetumuwadde kati bana abatudde wano olwaleero ibadullah mun Allah an'ama alayhim nas'alu Allah an yaj'alna fihi Allahumma amin so eyo mpisa ey'okukakasa nti bino byonna basheekhe bye boogedde ne bakwogerera ku Imaamu Abu Hanifa ne bakwogerera ku Imaamu Shafi'i fa'lam nti abantu tebaaligambye nti maata al-imam wa wulida al-imam kaifa naye kubanga Allah alina ebyengera byakola ki onasona shekhu kutula kitegeeza alfahmu hadha laysa mahsur ala al-ashkhas okutegeera tekuli sikufunda nti bano be balina okutegeera farubba muballighin aw'a min sami'in gena masasaba njagala kutandika hadithi shikhari nsaba hadithi ojigattire mu biiznillah tojera bigambo annaasu njagala kuddayo ku hadithi gye wasoose nayo Sheikh Ashraf gye yanyonyodde njagala tukakase nti njagala kutambula mu kigambo kya Sheikh Hudu Yusuf agambye yatugambye nti Imam Abu Hanifa yafa ne bazaala Imam Shafi'i ne baga nti wulida al-imam mata al-imam imamu afudde wa wulida al-imam Sheikh maalish nansenyo okukwata kuba bwetu njagala abantu abatulaba bwetwogera imam sikakanya ddala ly'abasheekhe ba imaamu abatusaaza tetutegeeza imaamu ow'esswala tetutegeeza imaamu wa swala tutegeeza imaamu omumanyi ande emisitalaho egyo mwagikyusa simanyi lwaki omumanyi tutegeeza omuntu yakyuka katulekeshe katono nnyo njagala omuntu ono atulaba salla ala rasulillah katono nnyo kyensaba allahumma salli ala sayyidina rasulillah bwetwogera imaamu mu byasa bino Sheikh Ali byayogereramu twogera ku musajja nga yali faqihi ntegerekese nga yali mumanyi wa fiqhi ntegerekese
ngere kigambo hafidhu bwe mwakyonoona olwaleero ne mukiwa abakwasi ba Qur'ani. Ai naam, ate nga bahafidhu bahuffadhu betwalina emabega huffadhu alhadith alhafidhu as-Suyuti n'abamufaanaganako ntegereke babayitanga bahamala salla ala rasulillah. Ebyo ebigambo tubisizzaawo si kukakkanya ekitiibwa kya muntu yenna. naye olwayo baimaamu bafuuse baimaamu ebigambo ebyo sheekhe fazina wali imaamu Sheikh Samaha ebigambo ebyo sheekhe njagala kubizzayo ku hadithi gye twatandise nayo. Olina ekigambo ekirungi ate kyotaataddeko naye nga kikulu. Kitandika kigamba nti annaasu ky'abantu annaasu maadin. Abantu maadin bibeera birombe bya bugagga kamaadini dhahabi walfidda nga bwe tulaba ebirombe bya zaabu. hadithi Sheikh Jasmin annaasu maadinun nabbi sallallahu wagamba kamaadini dhahabi walfidda abantu birombe. al-afdaliya obulungi wal khairiya kiva abantu tebayinza kubanga benkana abada. Sahih. Abantu tebasobola kubeera nga bakola ki? Tilka ar-rusul faddalna ba'd. Tebasobola, teriyo mulembe Mungu gwe yakola nga abantu bebamu nga benkana oba sente oba bitiibwa oba kumanya. Naye wano olwaleero tuli mu kumanya, tuli mu mbeera ya kumanya. So muirimu annaasu maadinun kamaadini dhahabi walfidda. Abu Hanifa al-Imam Abu Hanifa معدن. إمام شافعي ويجا معدن. إمام مالك معدن. أبو أحمد معدن. الليث معدن. خيارهم abasinga obulungi gold, ebirombe bya gold we bibeerawo ebaga nti awaliwo gold wasigala wa bbeeyi oba avuddeyo oba takoze eki olwekyo ekiriwo kikifuula ekyebbeeyi. Kyekyo tugamba nti basahaba bafuuka babbeeyi okulaba ku nabbi sallallahu alaihi wasallam, n'abayiga ku basahaba ne bafuuka babbeeyi okulaba ku abaalaba oli. Kikigwa ekikufuula owa bbeeyi, ekifuula bano abatudde wano okuba ab'ebbeeyi kubeera basika bannabbi, kubeera nga basobola okwogera ebigambo bya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alayhi wa ya rabbi. Naye ne wano we tutudde wano laba Ma'dan, ebya Yusufu sibirina, ebya Ali sibirina, ebya Ashraf sibirina, ebibyo sibirina, nammwe temulina byange. Kati Nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'agamba nti khiyaruhum fil jahiliya, gold yoyo nga bwabeera nti wabbeeyi nga tebannamusima ng'akyali mu ttaka, khiyaruhum fil islam bw'ajja okubeera ow'ebbeeyi ennyo nga bamuggyeeyo ne bamutwala n'ayita ne mu byuma ettaka ne limuvaako n'alabika bw'ati nti kati ono ki? Kati ono dhahabu idha faqihu, senga banaaba bamuyisiza mu process. So bano process gye bayitamu okutuuka okwambala ejjuba, okutuuka okwambala ebitambaala, okutuuka okugamba nti abantu abo boogereyo ebigambo bya Allah. Wa hadha sharaf azim in huwa illa abdun an'amna alayhi, ng'okigobereza nti tukisaba ani? Tukisaba Allah ekyokutegeera. Wansabye example Sheikh. Yes sir. Owekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yali asomesa, yasomesa ilmu alqawaid, empagizi ilmu alqawaid. Olwaleero abantu bagenda ne basoma qawaidu fiqhiya, ne basoma ilmu alusul ne bajjamu qawaidu usuliya nga balowooza, era bagamba nti ilmun mustahdath. Si bwe kiri? Bagamba nti ilmun mustahdath ba ulama bagikola ki? Bagireeta. Kalla, eyo si ndaba yange nze ali zikusooka. Ilmu alqawaid, kuba alilmu ilman mu mbeera eno eya fiqhi, ilmu alqawaid wa ilmu almasail. Ilmu alqawaid wa ilmu almasail.
owekitiibwa nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallama mu hadithi y'abasajja abajja ne bamugamba nti ya rasulallah inna qaumun narkabu lbahara ffe tuli bantu tukozesa amazzi mu kutambula narkabu lbahara tuli bantu b'amaato balunnyanja wa nahmilu ma'ana alqalilu min alma naye nga tulina amazzi matini ku lyato lyaffe idha sharibna bwe tusalawo okunywa ge tuyina الصلاة بيتوكا وحان الصلاة ما نتوضع تتولينا مزية وإذا توضعنا به عطشنا يا رسول الله تولي كلياتو tutambula tuyina amazzi ge tuyina amazzi gano bwe tunaakakozesa okufuna ewuzu ennyonta egenda ate era bwe tunasalawo okuganywa tetugenda kufuna wuzu tukole tutya afanatawadda bima albahar amazzi gano ag'ennyanja kwe tutambulira ago tusobola okugafunisa ewuzu شوفوا كيف أن النبي صلى الله عليه وسلم يجيب الرجل بالقاعدة علمية محضة قاعدة فقهية وعلمية محضة يا مغانت هو الطهور ماؤه amazzi g'ennyanja huwa الطهور ماؤه n'atakomaawo naga nti alhillu maitatu ebigavuddemu nga bifo tukkirizibwa bbiri sheeka ilmu fi lmasala au fi lqawaid eyo ilmu ya qawaid naye omubaka waliwo ekigambo allah kinneerabizza simanyi basheekha oba tuyinza okijjukira nabbi bamubuuza amazzi exactly naddamu anseri awusa ngangazi eyingizzaamu ekibuuzo nekyabuuzizza n'ebirala bingi alfiq kisheekhe kyagambye nti nabbi yayogera ekigambo nga principle eyingira mu byonna owulira sheekh okutegeera kuno alfiq bino tosobola kubitegeera okujjako ng'osomye ate noono omusomesa addamu araani amubuuzizza alayhi salatu wassalam araa alaba abuuzizza okutegeera kwe kukomawa ono bwe namuwa qaida ne bw'anaaba tali kumpi nange gy'anaatambulira yonna mutegeevu okusinziira ku kibuuzo engeri gy'akibuuzizza musajja ono mutegeevu kati nina kumuddamu biilmi alqawaid ate bilfiqhi hadithu nnasa bima yafahamun abantu mu fiqhu oli okubanga naye mukenkufu kwe okutegeeza abantu ebigambo byebagenda okutegeera ebitali waggulu wakutegeera so in other words onaze level gy'aliko n'okubuuza kwabuuza bwe naamuwa qaida mu luzungu ndoza bagiyita maxim general rule bwe naamuwa qaida ajja kusobola okutambula yonna gy'agenze ng'atunuuliza qaida eno kubanga tajja kudda kumbuuza ya rasulallah ekigambo huwa tahuru mauhu kitegeeza tagenda kukoma wambuuze tuganaazisa omufu ya rasulallah tuganaazisa omufu tugafumbisa emmere tugozesa engoye tuganywa na buli kyonna ekiyinza okuvaamu ekintu okuyonjowala nabbi yakiteeka mu kigayo kiga nti huwa tahuru ate mwe munaba mutambudde ne mugendeyo mujja kusanga ebifudde byamu nga mumanyi kigambo kimu nti almaitatu haramu n'ayongerako ekiga nti alhillu maitatu eyo ilmu alqawaid muassala okuva eri nabi sallama wafi lfiqhi gwabigambye agenda kubitegeera sheekh ali mbadde nsaba nzira woolisa sheekh udon ayina ekigambo ekimusiiwa idafa eyinza okuba atuwe mbadde sirina kyamaanyi kujjaku agamba sirina kyamaanyi nekigenda kujakizito gamba sheekh yani nti oludde kigambo kyaleeta aisha radiallahu taala anha kyeyagamba yagamba umirna yani kigambo kya sahaba ate kigambo kya sahaba ekijja naga umirna hukmuhu rafu kimanyikiddwa yagamba nti umirna twalagirwa nukhatiba nnasa ala hasabi uqulihim allahu akbar
abantu tubagambe ogere n'abantu sinziira ku buli omu tegera kwekukoma. Shekhe fiqhu ono tugenda kweyagalirawo nnyo kuba bwe tunaategeera fiqhu ono ndaba lahza shekhe tujja kuyamba nnyo omuntu waffe wa bulijjo ate era n'omuwalimu atuwuliriza n'ekifuba ekyanjulukufu kakasa ajja kutegeera abantu kuba obusiraamu bwaffe wano si bukulu nnyo kitegeeza abantu betuwangaliramu tulina okuba nga tuli beegendereza nnyo bigambo byaffe betubaga. Sheikh Ali maliriza njaga kujjawo Sheikh Hashim nakyange kiri kutya Sheikh Ali njagadde kusaba Sheikh Ali bwagenda n'atunyumirwa ffenna okuvunula kuba kutono njagadde sebo ebigambo bivunule nsaba Sheikh Samaha wolabanga kyeka ekigambo ensonga lwaki mbimuvunulira kuba ekigambo Sheikh kyayogedde njagadde abatulaba bakigoberere bulungi nti ekimanyikiddwa nti buli ekifudde kyokka kya haramu okukirya hurrimat alaykum almaitata ebifudde byokka haramu wa amma bwe kyajja ku nsonga y'ennyanja nabbi sallallahu alaihi wasallam n'atuwa hadithi nga qaida nga principle nene n'atugamba nti amazzi g'ennyanja matukuvu alhillu maitatuhu ate ebifiiridde mu mazzi ogwo oba ebifiira mu mazzi bya halaali okubikola ki okubirya ntegerekese so ekigambo ekyo mbadde ndaba nga kikulu okutambula nakyo nga bantu baffe nfuuzafuuza sebo Sheikh Samaha wansabye ebyokulabirako sinakuwaayo neki Allah ate nga ndaba sinakuwaayo nekimu naye mbadde ngezaako okuassalira irimu ya nabbi sallallahu alaihi wasallam ne fiqhi nti inna maqsad azim min maqasid ash-sharia al-islamiyya huwa hifdhu al-aql nti mu bimu ku bigendererwa ebikulu mu shariya yaffe mu busiraamu bwaffe buno okuuma obwongo buno kubanga bwe bugenda okututuusa ku fiqhi. Ekigambo ekyo nina ekigambo kye nasomye ejjuuzi era kyemanya baali tukyogera la nuqaddimu al-aqla binnas tetukulembeza bwongo buno kuki nassi bwejja tetugiteekamu biki naye wala nafahamu nusus illa bilaqli naye ate nususu zino bigambo bya nabbi bigambo bya Qur'an ya Allah yassa tetubitegeera okujjako naki nabwongo ekitegeeza mu fiqhu ono mu ddiini yaffe eno obwongo buno amagezi gano makulu yamanatu taklif طبعا شيخ العلم هو ما أدركته العقول الله أكبر الله أكبر ولله الحمد هو ما أدركته العقول الله فيما يقول الله والرسول الله سبحانه وتعالى الله أكبر الله أكبر شيخ علم القواعد kyengezaako okutuukako okukakasa nti obwongo tebusobola kubeera bwe bumu. Nabbi yatunuulira omujitama gwe n'amanya nti ono nteekeddwa mmuwa ilmu alqawaid era ne bw'anaaba talina ng'agenda kuzitegeera ajja kusinziira ku kino ajjemu ebirala bingi. تفرع القواعد من القاعدة العامة وبقى قواعد كبرى وقواعد صغرى متفرعة ngaziva mwene ki ngaziva mwene nene yani waliwo ebyaliwo nga mutume waali sallallahu alaihi wasallam naye nga kimanyi twajja kubawo ebijja okujja kati n'atuwa kaida qawaid principles nga zijja kutuyambako biriwo binaaba bizze tunasobola tutya okubiramulira ku ndamula ate abawalimu hadisi za nabbi tuzisoma utiitu jawami alkalima mukama wange munyumiddwa nnyo salla ala rasulillah saba Allah twogera okutegeera Allahumma amin. nabbi Allah yamuwa ebigambo nga bifunda mu bigambo pimpimpi naye nga amakulu agabiri magazi Sheikh eddakika lahu maani kamawji albahri fi madadi
ebyo bigambo bya kusaaga era ne aya zennyini zino Sheikh njagala tubeere benkanya ebigambo ebyo bya Imaamu al-Busiri fil burda abamu tumanyi okulyaza amanya Imaamu oyo ne twogera abiyati ze wala nantasibuha bibye ne tutamugamba nti amana ilmiya kuba ffe n'abantu eno baiti ba Sheikh tujimanyi Muhammadu Sayyidul Qawnaini wa Thaqalaini naye ndwawo okuwulira abantu abagamba nti ebyo bigambo bya Imaamani Busiri kyabo eddakiika emusebe eddakiika zonna bano baziridde sirina kyenayogedde Sheikh ekirala wa ilmu lmasala nabbi abantu bajjanga ate n'atabawa ilmu lqawaid ne bajja ne bamubuuza ensonga ngeri specific n'abaddamu ekyo kyennyini oba oluusi era n'abayamba n'abakola ki n'abongerezaako ku specifications ezo ti mukama wange nabbi Muhammad maama ne taata baafa hal baqiya min birrihima shay'an aburruhuma bihi ba'da mawtihima ago mas'ala eyo si qaida ago mas'ala abantu bano bannange bigambo bino nga tebibavuunulidde nti owange mubaka wa Allah maama ne taata baafa naye waliwo ekintu kyonna kyenyinza okukola nendaga obwetowaze bwange okubagondera kwange nga bamaze okufa nabbi yagaa nti bwekiri nabimubuulira infadhu ahadihima assalatu alayhima genda bakolera edduwa kubasabira genda bakolera edduwa bakolera edduwa infadhu ahadihima suratu arrahimi allati la tusalu illa bihima byebirala bingi ya rasulallah mukolere hijja nti mukolere ki ago masala so waliwo abantu nga ilm masala wa ilmu alqawaid man atqana ilma alqawaid oyenna anyweza yempaji zeddini wasi'ahu ilmu almas'ala bino ebisigadde bigazuwa naye man arada ilma almas'ala naaba yagadde irimu zino zetwawukanamu mutono nnyo mu irimu nga tannaba kufuna irimu ya qawaid kano kawaaba wali mbannange naam nyweza irimu ezi nkakasa ebigambo bibijja kendeera ku kyoba owulidde nga tokitegedde omuntu bwanyweza lugha olulimi oluwarabu kuba eddiini yaffe yakka mu luwarabu oli nanyweza ilmu alqawaid qawaid fiqhiya oli nanyweza ne usulu lfiqhi nkakasa ebigambo bye bibeera bitini ku kiba kizze mwongereko ilmu marifatu tashrii alislami eyo gimwongere because bwanagisoma bino byonna mubajja bimusasira nawe oyagala yongereko ilmu ya mantiki kati awoseeka mubakalubiriza kitegeeza fiqhi ndozolabye kye bayita fiqhi hatta tasira imam bino byonna olaba nze nkweyongerako noli agamba yongerako nona agamba yongerako kitegeeza omuwalimu omulimu gwaffe kusoma butereevu kati sebo example zizino zewansabye sebo Sheikh Ali mu bwama bwewankubye example sekasinazibwa naye sebo kkiriza example zange sekasinazibwa example ezo zijja okutunyumira nnyo ku mulundi okuddamu salla ala rasulillah allahumma salli wa sallim wa barik njagala Sheikh Ali ono muwe eddakiika emu ayogere ebigambo bye bisembayo tusiibule bannanga abantu subhanallah salla ala rasulillah allahumma salli ala rasulillah omanyi irimu eno empooma gyewooma era n'abagiraba nze kyemmanyi vidiyo zaffe zino bazitandika n'akaseko bazimalako era baseka irimu enyuma otegeka birala Mungu n'abaako byakuleetera ng'oyogera byabadde otegese Sheikh Ali sabukkiriza ngira n'ebigambo bibiri ekisemba kijja kuba kibuuzo kibuzibwa Sheikh bakibadde ebigambo bya Sheikh Ali Sheikh Hudi yakibuuziddeko naye ekisooka
bashekhe batugambye nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yayogerera nabbi sallallahu alaihi wasallam yayogereranga mu bantu ng'abamanyi amanyi embeera zaabwe wezifaanagana ku kyokwogerera mu mbeera z'abantu nga we zifaanagana nabbi saa sallam hadithi ennyingi ez'enjawulo yabuuzibwa ayul amalu ahabu ila llah naye nga mulimu ki ogusinga obulungi eri Allah mulimu ki ogusinga okukwagala eryani eri Allah subhanahu wataala naga nti assalatu fi awali waktiha swala mu kaseera kayo akasobola yamala kutunuulira fi waqtiha mu kaseera akasooka alidera nejjanga era emubuuza kibuuzo kyekimu naye ate ansa nekola ki neyawukana nebamubuuza nti ate mulimu ki okusingira okwagala mu maaso ga Allah ogwo gw'olubeerera naye gwandibadde mutini nekuba mutini naye nga ogenda kukola leero oguddemu ekya oguddemu neddi ng'obulala ogenda kuleetayo subhanallah 33 alhamdulillah nga wetukola baada swala n'enkya otambulire awo n'emirimu egifaanagana kuwegi kisembayo ekyo kigenza eri abawalimu sooke tutunaira ani abuuza waliwo omuntu ajja okusa akubuuze kaladi kalamulwa katya naye ng'ekigendererwa kye gwe omutunuuliddewo oti omusomye n'omulala nogaa nti kati ono azze kuwakana azze kola ki mugaa nti akaladi tekakkirizibwa waba kyayagala ala hasiba alhaali kubanga waliwo abantu abamu nga ne bwomuwa obujulizi tajja kola ki Sheikh Juma Alumu yagaa nti waliwo musitami we tutalina kuwa bujulizi nga hatta obujulizi bwennyini tasobola kubwawula kubujja mujulizi sallallahu ala rasulillah wekiri kisembayo yagaa nti bagambye nti abantu abaaliwo ku mulembe nga Imaamu Shafii azaalibwa bagamba nti maata al-imaamu wawulida al-imaamu imaamu afudde naye imaamu n'akola ki mulala n'azaalwa mukiraba mutya ku mulembe guno okugamba nti waliwo basajja bakulu bakadde baffe baafu era abamu ne batuuka okweraliikira ne bagaa nti abawalimu baffe bonna bakoze ki diini yaffe egenda kuggwawo ekituufu ffe abawangaddeko ku mulembe guno tulaba nga wandibanga waliwo wulida al-a'imma si imaamu balabika bangi basusse Allah atwongere okutegeera ya rabbi n'okumanya Sheikhe tumaliriza bannange Sheikh Hud tugambe ebigambo byesebe ebisembayo programu eno kati olaba nti fiqhu nze ntegeezezza makulu malala subhanallah ebisembayo mu programu eno sebo sallallahu alayhi wa sallam ina hadithi emu naye nga sinagenda ku hadithi eyo tulina ekintu kyetulese olunaku olwaleero wetayoswamu Allah kitujjukize tujja omulundi programu tujja kikoonako inshallah wabula ina hadithi emu nga Nabi sallallahu alayhi wa sallam ga Muadh ibn Jabal namugamba nti ya Muadh wange Muadh inni araka dha'ifa kulaba oli munafu tunulira bwenti namugamba wa inni uhibbuka nate Muadh nkwagala nnyo Nabi sallallahu alayhi wa sallam tayinza kulimba ma yantiqu anil hawa namugamba nti la ta'muranna ala ithnain tokkiriza nkubeera mukulembeze yannewo abantu bameka babiri lwana nnyo obeera owa wansi okujja nga Allah akiridde ne bakola ki ne bakulemerako awo tuba tujagaziwawo naye almuhimu teweesookanga bukulembeze kutandika nsonga za kubanga oyagala bakulembeze buli kaseera okuteeka namugamba nti wala tawalayanna maala lyatiimu ate maali ya mulekwa tokkirizanga gikuwa nti omuntu wafa akulekera emaali yani
yamulekwa mbu benga okola ki waginako obuvunanyizibwa. hadithi eyo ngirese egasa abatuwuliriza olunaku olwaleero era tusaba allahu tabaraka wataala atugase nayo ffenna kubanga ebiseera ebisinga abo wali myeyo fitina fena gyetukola ki gyetuyitamu. hadithi eri muslim. Sheikh Ashraf gwe tugenda okusemba naye sabato nkosa. Alhamdulillah, njagala kubeebaza olw'okututeekera puroguramu ennungi efaanaganako bweti. Abalungi abatulaba, tulina ekigambo kye mbakubiriza nakyo nga maliriza ebigambo byange. Amanyi baffe kye batugamba ridwanullahi alaihim, batugamba nti omuntu yenna man zaada ilmuhu qalla inkaaru. Omuntu okutegeera kwo kumanya kwo kuyitirira omugazi mu kutegeera ne mu kumanya okuwakana kwe kukendera. ate waman qalla ilmuhu ate oli irimu yewebera nti kathura inkaaruhu, okukayana kwe n'okugaana kwe kuyitirira. Allahumma arzuqna al-iman wal ikhlas fi al-amal wa sallallahu ta'ala ala sayyidina alhamdulillahi rabbil alamin. Ffe Abaganda ne tugamba eddebe eritaliimu mazzi sauti likuba nnene. Si bwe kiri Sheikh Mulangirira sibanga asobezza ekigambo nedda. bannange nkakasa ebbanga lye tumaze essaawa yaffe n'eddakiika ezigenzeemu, nkakasa bingi ebyogeddwa era nga bwe mutulabye wano nange kennyini abadde atwala basheekhe bano nange tuuse nendaba nga omuliro gunkutte. Nsaba Allah ya Rabbi ffenna twongere okutegeera n'okumanya eddiini. Insha Allah bajjukiza tutambudde ne Sheikh Ashrafu bazanye n'engo, tubadde ne Sheikh Ali Abubakar Wambete, tubadde ne Sheikh Hudu Yusuf Al-Madani, tubadde ne Sheikh Ali Ahmada Zikusooka Omulangira, era nkakasa insha Allah n'omulundi omulala saba Allah tuwa obulamu agira atulekawo tujja kweyongera okwogera ku nsonga gyetubaddeko. Tubadde ku lutuula lwaffe durus wa ibar nansigadde Samaha Muhsinu Bakasambe. wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa لا إله إلا الله الله أكبر محمد رسول الله يا حبيب الله الله